Mkulikeyo, teweerabira nti tuli mu programu yaffe Wujjaala. Tusiima, neeyongera okusiima Franka. Mwebale tulaba, mwebale tuwabudde. Wabula tetujja kwerabira bannaffe. Franka twadde tukyagenda mu maaso. Yeah. So, ebintu bye tuli mu kwogerako wano, bye bintu ebigenda okuyamba gwe munnaffe nga okola ne mukyala wo. Oba gwe omukyala ng'okola ne bbaawo. Twogedde mu kitundu kiri nti twogedde ekitiibwa, twogedde okola ennyo, ne twogera ebintu bingi era tukyalina bingi. Naye wano we njagala okusimba essira nti abantu abasinga obungi nga gwe oyina ebbuba. Kubanga ebbuba kyo kya butonde, wali omukwano ebbuba lino tambulirawo. Naye gwe bw'oba ng'oyina ebbuba ng'ate ng'olaba okola n'ekyebbeeyi kyo, bw'oba musajja gano magezi nkuwamawe nti ddira ssente z'oyina nnyingi, olabe bw'ogenda oziwatanyawatanya n'ozitematema okwate mukyalawo omutuuze ewaka. Kiri fani naye nga kituufu nti bw'oba nga tukolera mu mbeera y'emu naye nga sikuwa bee tukola mirimu gyo, buli kaseera nkutunuulira nga meseje ze twasomye bwe zoogera, nkutunuulira nkusanga nkukwata nkukwatirira, okitegeera obulamu bwo mbukalubizza. So it's better ne nkwata omukyalo oyo ne muumuze ewaka ne mbanga muwa obulabirizi obulungi. Ekyo nno kikola ku bantu abalina ssente zaabwe ng'olina ssente ziwera. Siganye Frank anzikiriziganya nakyo naye Frank omanyi wekiwulikika. Okubanga otudde waka bannayo omuntu ne wabaku emitwalo 5 buli mwezi ng'otudde waka akakadde. Frank ekintu ekyo si kyangu olaba obudde tebuziba tebukya. Nkale tuyinza ero kikyusaamukko kati ne tugamba nti kaddeeka abeere ng'anoonya emirimu ewalala nga gweno bw'omuwa facilitation asigale nga wa mulembe. Kati kubanga kikuyisa bubi okulaba ng'ayogera n'abantu abakwetoolodde, so kijja muleetera okuba nga afuna emirembe mu mutima ye ng'omuntu ate nebyakola bisigale nga bigenda mu maaso. Eyo osanga ayinza ofuna omulimu ewantu owalala ate n'osanga nga muzzeewo nga bwemwina otambula. Ekyo kikola ku bantu abalina ebbuba. Ebbuba osanga nange ndiyina toyinza kumanya. Omanyi Franka ebiseera ebisinga tubeerawo n'ogamba nze sirina bbuba. Okiwulira n'ogamba nze sirina bbuba naye nkubuulire kino simanyi oba ki kiri ku simanyi Katonda bwe yakikola kijja buzzi. Nze nkimanyi bwe nti omuntu atalina bbuba oba tolina mukwano oba tolina kwagala. Era ebbuba bw'obeeranga n'omuntu bamukutteko, bamusiiza ng'ebintu bikolebwa mu kibuga, bamusisesise ayimiridde ng'omutima gwo tegukyuka gyali obutandika ng'okwebuuza ddala mu butuufu omuntu ono mwagala. So bw'oba oyina ebbuba eyo tipu tugikuweredde bwereere, genda funira munno omulimu omulala. Nti bw'oba owuliranga kale siganye nti butigama nti bw'oba owulira bw'obanga owulira kale kikuyisa bubi kanti kitwale bwentyo kikuyisa bubi omukyala okulaba nga ayogera n'omwami omulala oba nze magi okulaba Franka ng'oyogera n'omuwala omulala. Bwe tuba tulina akaduuka njagala Franka omwami bw'abazze Franka gw'oba omukolako naye omukyala bw'abazze nze mba mukolako. Omanyi waliwo ekintu ekiteewalika Franka, ne bwe mba nnyina wendaze oba ndiko opposite n'edduuka ozze oli mwami mukyala wange yagenda okukolako ne twogera ne tuseka. Okiwulira nze ndi eri mabega wa kawunta nga baseka nnyo. Lwaki baseka? Otandika muli okubeera nga kola ki nga neebuuza ebibuuzo bambi tomanya nti omuntu aze kungulako sigenda kutugubala bagamba nti n'okubeera ne customer care. Yes, ekyo abazungu bakiyita division of labor okwawula emirimu. Bwe twawula emirimu kiyinza otuyamba era kino tukibawa tubagamba nti kiyinza okuyamba naye tekiyinza obutakukolera. Gwakola mu dduuka singa onaaga nti nze okola nange
nzabasajja nzengendo bafa akenyi waliwo abasajja yenga agamba nandi yagadde magi abakola ki yankolako naye lwokwaffe twakisettinga wange nekyala Frank nti omusajja wanabeereri yalaba magi ye yamukola kululi nga musanyufu ajja kufuba nnyo agambe kambo kenegana amaduka ameka asatu ngende ewani ewamagi wanasangawo nti asanzeyo gwe Franka atusanzeyo babiri oyagalo geno musavinga atenze nensoko lwokuba twayise teeka nti omusichala alina kukikola ku muchala omwami alina ayinza okubanga gwe omunuli gwagendo sembo bagula ke ebintu okitegeera so yadde nga tusettinga ebintu bino bw'olabanga kibayamba genda maaso kikozese bw'olabanga kiri mu kutta mirimu mukirowoozeeko mu ngeri endala mulabe nga mukikyusa so n'ekintu ekirala era kye ŋŋenda okugamba gwe munnange nti yadde nga ebintu bino tubibawa njagala obeere nga buli kaseera weesiga munno nga weesiga munno lwaki nti omuntu agenda okubeera owuwo ne bw'abeera wano abeera wuwo ne bw'aba agenze mukyala asigala wuwo naye omuntu nga si wuwo ne bw'omwesibako n'omwetoloolerako awo buli kaseera munnaye tayinza kubeera wuwo so tuleke okugamba nti omukwano gugenda tulemesa emirimu gye tukola emirimu tusobola okugikola nga twagala n'abantu abatwagala ate ne tubeera basanyufu mu kyo kituufu manyi Franka ekintu kiba kyakweteekamu okyetondamu bwetonzi niwe wabagambye nti Franka Maggi namusanze ayimiridde n'ekundi naye olwokuba nkuyinamu trust neesiga kyekikkiriza yagaanedde ekyo nja kusooka beerabi okiwulira omanyi bino ebintu bibaamu ate abantu babeerawo nga bangi batabaagala babeerewo bombi waliwo mukwano gwange ali ntebe eyo bamuyita sekabuuza nkwagalako ekintu ekyo kyosinga okukola sekabuuza yeesiga mukyala we tafaayo ku mulimu kiki kitambula naye yeesiga mukyala we banaye tuyige okwesiga abantu nze buli lwandaga nti onneesiga n'ekintu kye nandibadde nkikola nga kyabuyaaye kyakukyankalanya munnaye sikikola ne bw'oba ofunye endowooza eyo nti ŋŋenda kukola bwe kiti naye otandika okugamba mukyala wange watya nga ansanze anandowoozaamu ki anneesiga nze kubanga nina mukwano gwange mukyala bawe ne bw'oba agambye mwami njagala genda kowa mu biduula oba ebinebidongo kuba kidongo omusajja amukwano okuba ebidongo kale naye nga wookifunidde nsobola kale agamba atya amugamba nti mwami njagala gendako nange mpulira njagala gendako out kati ng'omwami agamba naye nze mpulira sikola ki sandi kyetaaza mpulira sirina maanyi twandigenze ffenna naye manyi kyo kyetugenda okukola kankubire mukwano gwange ajja kunone akutwale obeere n'emikwano gy'omunaba mumaze munankubira nembakima oba mujja kunkubira mugamba ajja kuleki abakime kye takirowoozaako Frank abafumbo balina abaana abakulu bakala abaana kale nyo twandikigambye mbu olw'okuba bikigalo friend ebitannabakkula naye bano balina abaana bano bakuzi kubanga nti omusajja yeesiga mukyala we omusajja yeesiga omukyala we n'omukyala yeesigaane mwami we okay anti tuli mu 2014 munnange twagaa nti 2014 twagala okulaba nga abantu bayita babiri awo nno gwe atulaba we nkugambira nti katukutwaleko ewa Sophie Love ate naye atulage ki ebiteeso byammwe kye bigamba ku bantu abayita mu mbeera eno mukyala jeni tino ensangi zino ba okuva edda batugamba nti tufumbira ku bulimba omukyala yenna omufumbo alina kuba nga afumbira ku bulimba ekyo kikkiriza kusaidi omwami buli bwakulimba nti muneero ondudde nkola kino gwenga oguma muneero munnange mbadde nkola kino gwenga oguma nga ofumba ddala gwe kino kikukolera ku saidi yo oba kibi nnyo tetulina kyesikukigenderako ekintu ekyo abamu bagamba omwami gwe babagamba tulowooza nti omwami aba alimba n'ebiseera ebimu aba talimba kale ekiseera ekirala ayinza okuba nga alimba
kubanga tena ange umuchala sinza kubanti buli kimwe kingamba mwami wange kiba kitufu for instance nyinzo kubanga yanga manti a saga lugende wantu we wati oba saga lugende mu kifo we kiti atine njaga lugenda kuyo bakulaba nyimba bakula chinti like public places oyinza kuyikufunya yewe chama oyinza okola otya nenjaga lugenda ninga anti kumuga mamazima chinzo mukulu obubi kamulimbe ninga lesina chama chenkoze iyo kubanga mamanyi nti kumuga ambe echo chayagala okulira kijja kulekanga tuli mu mbera nunji tekijja tutabula tujja kusalanga tutegeragana bulungi kainange ninchi kozesa ngamga ah nti munange nagenze ko nenchalira mukwano kwango wejindi mama we ya firwa ninga tina badde musyalosi oshegera tugezenze nkuwa example ngomwami yanyinza kubanga taliwo ngali wala yewe namnga nti ngenze musyalosi ajagamba nti ha eyo yabadde eka tekisoboka ate kimuzimbi omutwe obwikinga munno olusi mulimbe ko osobola okwetaasa osobola okumulekanga omutima guteridde omwana ayinza okuba ne banne ne basalawo okugamba nti tugendeko ekifo gundi tunywemuko oba wabeerawo abayimbi abakawungeezi bwanyuma omusajja naye nagamba nti munnange omusajja bwe nakuŋŋambe nga nti atali nedda omukyala eyo yaŋŋaanayo ate omukyala eyo tabyagala nayagala naye abeere ng'omusajja kubanga abasajja bakuba banaabo olwali nagamba kambeere ng'omusajja naye kaŋŋende nasalawo n'agenda abeereko ne banne good time akomawa waka jukira wananga anti mbaddeko mubbala gogenda kulowooza ha era mama badde ositudde oyo badde owoomu ngotuddawo bwetuuze kakati ayina kugamba tugenze waagundi mukyala we yazaala bwataakuba eyo simu kubuuza nti omukyala ddala gye baabadde akulimbye naye ngaate gyabadde abadde na kampani ya banne takozeeyo kikyamu naye ngaate alowooza nti bwanaakikugamba kijja kutabula kale oluusi okulimba okwo kubeerawo nekutambuza obufumbo bulungi nnyo nga talina kikyamu kyakoze naye nga bwanaakubuulira obutuufu bwakyo tojja kukkiriza nti yabadde bw'omu banange omwojazi mukyala ginnakyo tukyamwina twagala ate ye abeere ng'ateesa kulama gwaffe ogwa wiiki yonna afune kyatubuuliraku ddala kirungi okubeera ng'okola n'omwami oba gwe omukyala kirungi okubeera ng'okola n'omwagalwawo business mwezi ba mukola yemu bubi kyo obukiremu oba bulungi kyo obutulimu bulungi kyo obukiremu omukwano mukyala gine kabe ku kyakyogerako ekyo ye kyandimusanyusiza kubeera nga kola n'omwagalwawe wangi maama bulungi kyo obukiremu omukwano kola n'omwagalwawe oyina muzibu nnyo ndi mulimu obubi omu nga nsiba n'omukwano nga nsiba naye nga mbeera naye nga tunyoka ffembi tuddayo ffenna tukola ffenna very very wonderful nze kusaidiye yange kubanga sometimes ekintu kino abakyala tufuna obuzibu ng'omwami alina business togimanyi you laid back oli waka tomanyina bintu bwe bitambula akyogerako si yakireeta olwaleero obwenkya omwami avudde mu nsi business eyo sisuubira okuddamu okuba nga eyimiridde abamu tujja kutunuulira ekintu nti wenkola n'omwami bano bajja kujja boogere naye nyiige ntabuke naye weerabidde nti okumanya ekintu kino kyemujjamu ekiguli amagala eddiba ekirabirira abaana bammwe ekibabeezaawo is very important tuve mu bbuba omukyala omwami nga yagambye okwana ne bw'aba nga abaddewa tuyinza mulemesa kati ate ne wanga osiibye naye just trust omusajja wo naawe omwami muyinza okuba mukola emirimu nga gigattamu abaami n'abakyala abamukyala abaami bajja oggula bino ne bagera n'omukyala omukyala alina okuba nga ali friendly nja kuseka n'abaami nja kuba nga customer wenna badde mutwala tube nga bizinensi yaffe ekulaakulana